Lelo tugenda kusoma eddagala lye bayita mulokola. Nchidamu. Tugenda kusoma eddagala lye bayita mulokola. Abasinga kuffe tetulimanyi. Tetuliwulirangako. Naye lisinga kubeera mu basoga abo. Eddagala lya mulokola lisinga kubeera mu basoga. Muganda wange eddagala nnyo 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 nga gye nkomezza. Liletera omuntu okugaggawala mu bwangu ddala. Litya. Muganda wange mukotandikira ddala ogenda funa akakalamu. Omale onyambe unsubscribingireko ku channel yange eno. Era video eno webange kunyumidde. Giwereze mukwano gwo aina ebizibu bino. Muganda wange mukotandikira ddala nkujukiza. Amanya bampita Dr. Kansiiwa wali ode magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bobanga oli mpya ku channel yange nkusaba subscribing era oshare ne ku mikwano gyo. Tugenda kusoma eddagala lye bayita mulokola. Lilokola biki? Ebiseera ebisinga mulimu abantu abanoonya ssente. Sente zibayita mu ngalo. Sente zibafuukidde ssente. Nakera ku macho genda okunoonya ssente. Gama zimanadda nga ayombanga enkoko gye bawadde amazzi amanyweemu oba amazzi amanyweemu. Muganda wange nabeeranga gwe baseredde mu katale. Nakutandika okuyombesa ekkubo nga ssente zimubuze. Kiba kibi nnyo okuva ku makya paka lweggulu nga wagenze kukola gamazima nga tulaba z'okoze. Kibi nnyo okubeera nga okola ssente ne zikuyita mu ngalo naye ng'ate wazikoze. Notandika okukuba butooki ssente zo zaafiiriddewa naye ng'ate gamazima gye zaafiiridde era obwedda ggwe obikola. Ogenda okomekkereza ng'okugaggawala kwo ku dduniya ya Mukama kutono. Omuntu agenda okugaggawala ku dduniya ya Mukama alina okubeera nga waakola asavinga ku ezo z'akoze nga asavingako 80% nga 20 z'alya. Oyo omuntu abagenda kugaggawala naye okusavinga we kukulema nga ssente zikuyita mu ngalo oba oyina ekizibu oba osaana okubeera nga ofuna eddagala lya mulokola. Mulokola wajjira. Basinga mubeera mu basoga eyo nkiddamu. Bw'era bw'oba omwagala osinga munoonya mu basoga kuba nange mujja mu basoga eyo. Naye mulokola ono omunaaba. Osoba omunaaba n'omunyookeza. Naye bw'obeera nga omunaaba ogamba nabye mulokola ono neerokoddeko ebizibu byonna. Weziba mpewo za kikangazi ezinsumbuwa nzeerokoddeko zidde ebbali nkole. Bwe gaba malogo nago ngeerokoddeko gadde ebbali nkole. Bwe biba nga binakyeyitize nga bye binnemesa okukola nabyo bidde ebbali neekolera ebyange. Era okuva kati neerokoddeko buli kisiraani kyonna okuva mu buto bwange okutuuka wano wendi byonna mbyerokoddeko. Njagala kukola, njagala buwanguzi. Ne mu kumunyookeza wooto w'ogamba. Ekyokulala osobola okugattako kisumuluzo ng'omaze okwerokolako ebisiraani. N'ogamba kino kisumuluzo. Njagala kinsumululire amakubo gange ag'enfuna. Kinsumululire amakubo gange ag'okwagalana ag'okwagalwa. Kuba teri muntu atayagala kumwagala. Buli muntu ayagala okumwagala. Bw'obeera nga oli wa business ofuna omuti gwe bayita akasagguzi. N'ogamba ono kasagguzi nantalemwa. Njagala nsaggulire emirimu egyebule n'ebweya. Ansaggulire emikwano egyebule n'ebweya. Nze njagala kukola. N'obeera nga akasana kaaka oba nga abantu baavu nze njagala kukola. Ero jja kukola. So, tunoonye mulokola. Tunoonye ekisumuluzo n'akasagguzi. Bigenda kuwanguza mu dduniya ya Mukama ojja kunneebaza enkeera. Ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabago mazzi benda ku bbiri ngwa osamulanga munyarwanda ps. Ntunda eddagala lya maanyi g'ekisajja. Eddagala lya maanyi g'ekisajja nabago mazzi benda ku bbiri era nga nayo eyima neyima neyima n'ozi n'omukazi n'abula okudduka. Ntunda ebizigo ebyerusa ebijjamu binnamakula obugalo obwakona. Oyagala kubalansinga skin yo erimu ebya white ebipimpapimpa bya black nayo mbitunda. Eddagala ly'enkovu, eddagala ly'okuba nga tebakuzinira bwereere, ekyogo ky'omukisa nabagamba ekyogo ky'omukisa olina okufuna ekyogo omale ofune
orufuno omalofune ne muwebwa obirengo owebwa edagala ligeza kabina na amabere edagala lija kumugaba e super loku wabachala gamazima ngabawa abaliga baliga nnyongo yagala mukwata muko naliyo nditunda edagala liko myawo omwagalwa we yakochawa munna kumwenda abantu kusengate yegayirira ngano nokulajana alajana edagala muganda wange eliyo kuganja mu maka bakazi banji sibaganzi era tebaganjiza nnyo maka naina yondi tunda eddagala ly'okuganja ku mulimu ntunda ebintu bingi muganda wange nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe wobo neetaazeeko namba zange kweziri okwo osobola okujja ku WhatsApp ne tuwayawayamu era kye nsobola mmanga kugamba ekyo nkisobola kino si kisobola akuume atakuumira mpeera.